tubabuuzaako wano ku Euroforum tukomyewo Moses Mugisha nze muweerezaawo leero tukomyewo ate n'omukyala twali tumukyazizaako wano naye tukomyewo ng'ate alina byayagala okwongera tutulaga n'otunyonnyola tuli wano mu kibuga Oslo wakati ekibumbe temulabe mabega awo y'omu ku baali ba Queen bannowe abaawumula era nga ne tutudde tumukibangirize kya Palace ya Kabaka wano mu kifaananyi ky'e Uganda tuli mu lubiri Mmengo oba tuli mu lubiri ky'Abazinga oba olw'Omukama tumenye obuwangwa obw'enjawulo so naye nga tuze n'omukyala Anet aba mumanyi wano mu biti eby'enjawulo nyawo Anet tubuuza ku balabe banne muli mutya musiibye mutya okusinziira ensi gy'olimu abamu budde bwa kiro abalala budde bwa misana n'olwekyo si kyangu okumanya oba omuntu anaagamba musiibye mutya oba mwasuze mutya naye mwenna mbalamusizza nnyo mwebala okubeera wano ku Euroforum leero yes nsanyuka nnyo buli okukyazaako kubanga nkubrandinga ng'omukyala ali open minded ate leero nkyazizza mu kifo ekirungi banne omulimu bulaba it is so beautiful tutuuse wano tugamba abano tulina okukolerawo programu otuula n'okakkana akawowo kalungi ekitundu kirungi nsanyuse nnyo twaliko wano naye waliwo quotes ez'enjawulo zenkujjukirako when other people see the good in you before you see the good in yourself there is a problem waliwo obuzibu n'endala nyingi eziraga omuntu ali secure ngera onjoga mwana wa Nalongo onjoga otya kakati akiri mu layini yenyini mwensinzira kubanga negomba nnyo okufuna twogere ku bintu eby'enjawulo okusooka omulabi waffe atulaba eno program tutambuliramu ne bannaffe ab'Akajansi Vacation Home abo nga bali ku luguudo lw'Entebbe kifo kiseeneekerevu kiri security ya gguluggulu ate emiwendo mirungi nnyo omusama atambula Kajansi toyitawo awo wennyini w'oba osula kale ne tuba ne bannaffe aba Golden Safaris abo bakola tourist travels trips baza arranging okulambuza Uganda the Pearl of Africa bakwanguyiza obulamu obanga oyagala kulaba Uganda bwefaanana oleme kutawaana otuuke ku gundi ku Machishon Falls bakusaba ebisente byototegedde nabiyitamu ebintu ebyo n'otuukayo kati babayita wani Golden Safaris Uganda oba ennyini kakati ate package si kyekyo ekyo Uganda Kajansi Vacation Home ekusuza Golden Safaris ne bakukima ku makya ne bakuvuga ne bakutwala ne bakola pepa wapi yonna bw'otuuka eyo gy'ogenda okukyala teweetaaga na kuva mu motoka bitawanya nnyo bw'obyekolera nayitanga naawe bintu bino mbitegeera kubanga nali ntambuddeko n'abaana bange n'omwami wange ne mubonaabonera awo ku geeti ya Machishon Falls manya biki naye kati bano obayise bani Golden Safaris bonna balikukolera nayitanga naawe okulambula nga bintu birengerera eri n'obisembeza mbimanyi yes akati ate bw'oba ogenze mu Uganda bakajansi oba mutabayitako ne covid abantu ab'enjawulo abayisizza mu bulamu obw'enjawulo naye nga mulimu ebyenfuna amasomero n'ebifaanana bwetyo naye ate mulimu n'abantu nga obulamu bwabwe bukyuseemu nga bukoseddwa nti abakyala abaamanyira ngera kati by the way bwe bali kukoma mubiri amiina munanti munaye omwami wange naye muntu nnyama yalwo kakati omwami bw'anaabeera nga mutonotono ate nze neefuka namudiguli olwomu extra energy okusitula kiba olina okusigala ng'oli potable kakati waliwo mmwe abali laki nga muyinza okuba nga embiri gyammwe tetujja nnyo okukozesa bigambo ebyo naye nga mugyekuumira awo naye ate waba abamu nga buli wadropingamuko training oba exercise emibiri gyekuba naye nga mu bimu byenkulaba okola mulimu weight loss classes mulimu weight loss coaching ng'ebyo ababiraba naye nga bayinza okuba abali curious kati nze time gye namala nga tugadde ngenda okuddamu traininga mu kisaawe nga nfunye corruption curve twagiyitanga Uganda
correction curve. Okay. So kati simanyi ennaku zino bagiyita naye nga kati gwe kyotambuliramu ndaba ofocusing nnyo ku bakyala naye lero tuzze obikula ekifaananyi ku bwetaavu bwa training classes oba training coaching classes ezikwata ku byomubiri kuba abantu bangi nekyemirimu gyabwe balisa okuba nti batraininga ate waliwo n'abalowooza nti byabali si byaffe anti mu nsi tutambula nnyo mubali naye ng'ate oyinza okwesanga nti byerimu ati kubireeta endwadde ez'enjawulo abantu emu okutesaba ne esteem mu bakyala okwekka olw'okuba nti bwali bamugiramu bamusongamu so ebintu ebifaananako bwe bityo tuwe ku kifaananyi ku kyokola ozikyoze training classes, coaching classes, weight loss coaching. Kakati ekintu ekyo nakitandika bwe nti waliwo group gye ndiko bagiyita Mama Tendo. Kati ku group eyo nalabangako abantu abakola advertisements eza weight loss nga bakola advertisements nti nno balina ebintu bye batunda bye bagenda okuguza abantu weight ekendeere. Kati nga bakola advertisements nga balaga before ne after nga balaga omuntu nga munene nnyo then 3 weeks nga wayitawo 3 weeks balaga ekifaananyi ekyokubiri 3 weeks later omuntu ng'akoze. Naye nga mu butuufu nze nkimanyi nti nno tosobola kusala kilo 15 mu weeks 3 tekisobokera okujjako nga bakukozeeko surgery ne bazisalako busaze ezo kilo 15 naye mbuno oli akuwadde ebintu n'obinywa nebikigwawo mu 15 kilos nezigwawo baali balimba nze nalinda abantu bambi abantu babafera kubanga nze nakibeeramu ekya weight nali kilo 58 we nafumbirwa ndikowala kasekise naye nfumbirwa okay thank you naye nfumbirwa bwe nafumbirwa nefunamu weight yaki eya marriage eyo nga n'okusala tekunayingira abakyala tutera okugejjamuko bwe tufuna emirembe gy'amaka nefunamu ka weight ako bwe nazaala tunekiyitirira nenva ku 60 kilos nengenda mu 85 kilos ate nga saakimanyira nakula ndi muntu mutono. Kati bw'obanga wakulanga g'oli munene tokinaako buzibu naye bwewakula emyaka gyo gyonna oli mutono owulira obuzibu self confidence yonna ebula n'ogenda okugula engoye tewayi kitutuuka. So nga ntegeera nti omuntu alina ekizibu kya weight babeera desperate. Kati bw'obaguza ebintu tubambi bagula ne bamala ssente zaabwe kati nafuna okunyolwa ngamba naye lwaki balimba abantu. Nengamba nze ntegeerayo ya weight loss kubanga nakiyitamu era nengenda ku program ne signing up ku weight loss course ne banyamba ne banjigiriza ekintu ky'emmere kubanga weight no matter which way you look at it bw'okikyusa buli w'okizza kikwata ku mmere. Tosobola kuluzinga weight nga tokyusiza diet yo. Ne bw'okola exercise kozi ng'osiiba okola exercise n'osula ng'okola exercise awo oyinza okimanaginga naye bw'okola exercise naye nga bw'omala okola exercise n'otuwa ku muwumbo gwo gw'emmere weeguti nga bwe batera okukola omanye Uganda kati awo wabeera saunas awo ne gym ate wabeera ne pork joint kati ndowooza olaba bw'ava mu sauna ne gym amazeyo 1 hour n'afuluma wali wabweru n'adda ku pork joint n'atula ku lusaniya bakuba olwali n'otikula emmotoka omusenyu ano wanotikako omulala ku stage eddako. Yes, it's typical. Kati obula obutamanya oli abeera alowooza ate mbadde mu gym okumala 1 hour ne bwe naali olusaniya lwange no kubanga mu gym 1 hour obaanize calories 3 olusaniya lwogenda okutuulamu lulimu calories 1000 kati ziri ebisatu tekiyamba so olina okukendeeza mmere kukyusa mmere ne olyoka ogattemu kubanga weight loss eri 80% food 20% exercise. Wachimanyi tusobola okuluzinga weight loss eri 80% food 20% exercise. So olina okukyusa emmere kati yeeyo message gye nali njagala okuwa abantu nentandikawo gundi yange group yange nyamba mbulira abantu tuno there is another way of losing weight nga tosasudde miliyoni emu miliyoni 2 ogula supplements wakati supplements ne bwe ziba zikoze bona zivaako n'oddayo okulya emmere what will happen? Tosobola kubeera ku supplements for the rest of your life. Ate ekyoyogera kito tosobola kuziba ate baziseera
So for me, I wanted to teach people that look, you can lose weight using the food you eat. Amatooke go, lumonde wo, cassava wo, teweetaaga kubiviirako ddala, osobola obikozesa with wisdom and lose weight. So that has been my message. Naye kati message eyo kyonna waliwo abastruggle okuluzinga weight, naddala abakyala nga lwandabika nebifaanana kwetu, naye weight byombi okuba ne overweight oba ne weight ennene. Ekintu kya weight kiri individual. Nze nnyumira okubeera omutono, gw'oyinza okuba onyumira okubeera omunene, tekirina buzibu. Ebeera choice yo, era abantu abamu babeera banvumirira nga bagamba mwe bakyala bazungu bwe mutyo, abasajja baffe baagala abakazi banene, mutuleke tugejje biki. Naye amazima gali nti buli muntu ali omukazi munene nga muggumivu. Abantu abasajja babeera wakwata But real men don't eat bones, they eat flesh. Real men don't eat bones. Wabula buli omu yamanyi engeri buli omu yamanyi kyayagala. Buli omu yamanyi kyayagala. Kaakati ensonga ya weight eyo waliwo embwetakusa. Ensonga ya weight eyo kankubuulire what happens. Abantu abasinga obungi bwe tuba tukyali bato tuli mu ssomero tubeera batono. Abasinga obungi abamu tubeera mu nnaku emmere tofuna emala, oli mu bizibu, of course weight stays down. Abamu genetically oli mutono. Kati bwe tumala ate n'ekirala obeera active, obeera mu ssomero, mubeera ne PE, exercise, osiiba ozannya n'abaana b'okukyalo, you're busy, ne bw'oba olya nnyo era weight ekola ki? Egenda. Kaakati kuba abafaananyi bwe tufuna omulimu n'otandika okufunawo akasenteko maybe $5,000 omwezi, emiliyoni yo ya Uganda omwezi, otuula wansi okuva ssaawa 2 paka saa 11 otudde oli mu ofiisi, n'omala n'otuula mu mmotoka yo, n'omala mu mmotoka yo ssaawa ng'emu 2 n'oddayo ewaka. So omubiri tegufuna gundi, tegufuna chansi kozesa emmere otudde, ate tutandise okulya jjanka nti munnange bw'obanga wakulira ku lumonde ne muwogo, bw'ofuna kasente chips chicken ebira luxury. Kwa katono okusalamuko ekirimewo katono. Ebintu bino bintu bingi omulembe gwe tulimu nga tubikola rapia pressure oba kibatera okuyita bandwagon oba okufoolinga ne majority, naye ng'omuntu tafunye ensonga eri personal okumanya lwaki kikolebwa. Osanga nga kiri just trend ku bantu abamu okukendeza weight, naye nga tuyinza okwesanga olwo kinyonnyola. Kati leero njala nnyo okugamba mu bye tunannyonnyola oba byonna nnyonnyola omuntu ategeere masaayi. Era okugamba omuntu ategeere masaayi era n'ekirala nti kati of course ojja kufuna ku series ne website okufuna okuba kinene. Naye to start with omuntu amanye is there a need masaayi oba if it's not a must. No, nga bwe nkugambye ekintu kya weight kiri individual. Buli omu asalawo nti nze njagala kubeera munene oba njagala kubeera mutono. Kati nze benyamba be bali abatayagala kubeera banene naye nga banene. Abagala okubeera banene si balinaako buzibu, it's individual. Naye waliyo bali asooka olinde nkyakugira. Ennaku zino tuwulira nnyo abantu abafa heart attacks. Tuwulira nnyo abantu abafunye strokes. Daye emyaka nga 10, 15, 20 emabega wali okiwulira nnyo. Nedda. Kikubuulira nti something has changed with our lifestyle. Abantu bwe tufuna ku ssente tutandika okulya obubi. Typically omwavu yalya akawunga n'ebijanjaalo ne doodo. Omugagga alya kawunga, chapati, chips, spaghetti ku sowaani y'okubeerako emmere nnyingi. Amazima gali nti tewali mubiri mu nsi guno ogwetaaga chapati, posho, lumonde, cassava ku sowaani emu. You're overloading your body. Ate kakati omubiri gwe gukubuulira. Kubanga kati munnange omanyi abantu abamu balowooza muno ebintu bino tubikola just trend. No, it is health. Ekyo kyensonga awo ennyininyini kuba ebintu ebimu bijja nga bikolebwa naye ng'oliwo nga pozinga mwawo. Lwaki kino kikola bwe it is health. Nsonga yiye. Kubanga weight ekuleetera diabetes. Mirundi emeka gy'ogenda ewa dokita ng'ofunye ebizibu ebiva ku kulya obubi n'osasula ssente, how much money do you pay? Gwagamba nti $3 mu myezi 3
sente nnyingi ate nga kyenkuwa ogenda kikosa for the rest of your life. Lye 10 buli mwezi. Yes, so the point is there is health involved. Kubanga ze sikuguza supplements nkuyigiriza kwata amatooke go gakole bwoti, kwata envaazo zikole bwoti. So nkambuuzemu kitula nti yesu obwetavu buli side y'endwadde then ekibeera mu choice. Naye gwe kati nga gwe of course bantu bangi abakola ekintu kyokola ngera bw'okimanyi. Naye gwe nze so okuba mbatolinga ne weight nanze ngenda mu gym nansamba mupiira nate omuntu gendawulako agamba nti olumu kye tuyita training mu kusala amasavu oba weight teba training entuufu dirwe mmanya nti nkola kituufu nyinza okuba siri ready nyinza okuba nga sirina kujja kusasula wuwo kujja kumpa coaching naye nga tosobola okumpa ku magezi ne mmanya nti awe mba traininga eno gyebayita training entuufu yeno nga sigenda kujja ku coaching naye nga sooka ne mu gym yennyini kuba kino ekizibu kya weight nga kikwatako buli omu n'alowooza nti kinkwatako. Kaakati nga bwe nakugambye nti ekintu kya weight ekyo kibeera 80% mmere 20% exercise. Abantu abakola mu bintu bino batera otubuulira nti osobola n'okuluzinga weight nga tolina exercise n'emu gy'okoze kasita okola ku mmere. Awo kubawo nnyo tuwulire. Nga bwe nakunnyonnyodde exercise 1 hour okusinziira ku kyokola kubanga bw'obeera oli ku kagaali oba oli ku treadmill oba odduka oba kutambula you burn calories differently. Naye katugambe okoze 1 hour obaanize calories 3. Emmere gy'olya mu lunaku a typical lunch meal e Uganda ebeeramu calories nga 1000. Kaakati ne bw'onookola 1 hour of exercise nga tokendeezezza mmere totunuulidde ku mmere nati bino bwe tebabitubuulira obalaba kwa bizinesi yaabwe. Ndoza business yaabwe. Gym is fine, it is healthy, your body needs it, but if you're trying to lose weight and you do gym and you don't adjust your food weekoyeza bwereere kubanga tosobola kukola enough gym ejjakubaita okuba nti oba tewedduseeko. You die in your own movie. Gwe muyita okufiira mu movie yo kubanga bwe nkugambye calories 3 z'obaanize mu 1 hour mu gym n'otuula ku lusaniya ekikalayo whatever they call it erimu calories nga 1000. Kati ziri olusambu ziba zigenda era zisigala ku mubiri okitegeera. So kati gym obadde ombuuza nti omuntu akola atya siri expert wa gym sijja kulimba eyo field sigimanyi bulungi naye ensonga lwaki ffe abagamba mbuno weight losses is food more food than exercise era tujumbira nnyo exercise lwakubanga nti exercise kyekuyamba okuzimba muscles. Okiraba? Exercise helps you to build muscles in your body. And why do you need muscles? Muscles are the ones which burn food. Bikwatagana. Ebidayo ne bikwatagana naye ekimu kikulembera. Yes, ekimu kikulembera naye biyambagana. Kati bw'obuildinga muscles, bw'okola exercise, first of all you can burn some calories which is good, but also you build muscles. Kati muscles zino, zizuucha emmere. Zikola metabolism, increasing metabolism, so it is also important. Naye ekintu kya exercise nze kyentera okugamba abantu kola exercise gy'oyagala gy'owuliramu emirembe kubanga exercise bw'onoogikaka nga togyagala ejja kulema. Okay, nti anti Annette akola bw'ati naye kankole bwetu kulema nebirabira nti embiri gino giri flexible different but also exercise is exercise just to move your body. Nze nina ba clients nga bo exercise yaabwe just kubuuka muguwa. That is it. Oli nagamba zijja kubuka omuguwa mirundi 10,000 olunaku. Kyakire bijjo otuyisaamu. Era nagambye nti tujja kuba ne segments ku nsonga eno eya weight loss ne exercise. Naye nga ku mulabe waffe yakatwegattako tuli wano ne Ann mukyala ahamu ne bakwita blog. Era waliwo yali akomentinga nti naye blogging approach y'omukyalo oyo ali ku lifestyle ali ku bulamu bwe ali ku inspiration ali ku kinenga wayi tuli mubuuza tumufunako naye nga mukyala alina bingi byakola. Mukyala musomesa Norwegian wano ate ku gwali eyo nga okyata wano Norwegian
tulina wano Uganda ebyo byatambuliramu Ebyo gye kyemmanyi ebyo mirimu gyange. tabisasuza si bwe kiri bansasula nti nina munnange employer. aha so ezo bansasula. services ye wano mu kamera agamba nti asooziweera obwereere ku lw'omutima gw'ensi ye si bwe kiri awo nkubiddewo ddala nnyo ya era nga Akitegedde akuire mu Mukama engalo. akitegedde akuire Mukama engalo so ng'era mukyala ali wano akola weight loss classes nga byonna Nze ndi musomesa Mukyala wa byonna, ndi mukyala musomesa wa musomesa all lulimi, round. ndi musomesa wa weight, byonna ebyo. yes ng'era tuli wano ku bya weight loss era nga tuli mu programu eno awamu ne bannaffe aba Kajansi Vacation Home abo bali Kajansi era nga awamu ne bannaffe aba Golden Safari twina kumulamu katono tukomewo ate tuwumbewumbe nga tubuulira ki kye tusuubira mu nteekateeka ya weight loss awula ekigambo ekyo kyanimye okugatta Coaching. weight loss Coaching, yes. ekino neetaaga weight loss mu kamwa muno ngezeeko okwongera okwangongo naye nga tokaawo yes wakati wana this owadde ekifaananyi yes abanaye tukomyewo naye nga tumaliriza tuli mu bya kusala mibiri tuli mu bya kukola figa abantu beegomba okufaananako nga Abamu si bonna. mbamanyi balina ku list mbasome Nedda Basoma amanya. tuleetera buzibu. balina ku list abeegomba okufaanana nga gwe Nabbanja. yes nabbanja nono nabbanja abeera mwanyinazi Mwannyoko. Eh, Okay, namulaba nno ng'ali mu gym, walaba akagundi ka video ke ng'ali mu gym. Ayayaya mukambwe. She's good. so bangi abalwana okugoba oluguudo olwo nti naye ate bingi omuntu byayinza okutunuulira nga tabimanyi oba olumu nga tabimanyi naye tabimanyi nayo aspect so kati mu kya weight loss nga tumaliriza tuwe ku kifaananyi ku mu coaching classes zo kiki omuntu kyeyandi prioritizing tukitegedde nti mmere 80% training exercise 20%. Naye kugamba mu nnaku zange eza bulijjo Monday to Friday nandikoze ntya ku kyemmere ku kya training mpa ku kifaananyi awo Kati nze mbadde njagala okujjukiza buli omu nti ekintu kya weight loss actually buli omu akisobola ku lulwe. Tewali magic. There is no magic. Obudde bwe tumala ku Facebook nga tukola ebintu ebitaliimu magezi, singa obumala ku Google ng'ogoogling about weight loss, toyogeddemu tugenda tubeerawo ku Facebook no oscrollinga boddeeri tekina kyetutwongerako. Naye obudde obwo singa obuinvestinga n'ogooglinga weight loss, there is so much by'osanga online. Osobola okwesomesa gwe kennyini ekintu n'okyekwatiramu. So put in some time. Nze nina mukwano gwange yali nga tannafumbirwa nga bannange simanyi kufumba ng'apippira buli kaseera lwaba lwalina okufumba emmere nga nemugamba you know what, if you can read you can cook. Ku mulembe ogwaffe bw'obanga osobola okusoma osobola okufumba kuba buli kimu kiri ku Google, buli kimu kiri online. nina esimu ennaku ezo yalemeramu password naye ntawanya yenene ngamba nfaaki ningenda ku YouTube ninteekamu how to unlock, how to bypass password musimbu ekiweza ekintu kiwe Neweesomesa n'ebiseera birimu wena ogende waagundi ku simu n'akuli etaano gyo kituufu. Nze era kyentera okugamba abantu, you don't even need to pay me. You don't need to pay me. Just spend some time online on useful things. Ojja kuyiga byonna bye weetaaga. So as long as you can read, you can lose weight on your own. Obuzibu bujjiramu ku discipline, kubanga munnaye ffenna tusobola obisoma naye ekintu kya weight loss olumu kibeeramu obuzibu, weetaaga munnakukwate ku mukono. Kati nze awo wenzigiramu nenkwagala nenkunywegera nenkugamba we can do it, nenkuwambatira nenkukubira essimu buli kanaku nenga leero walidde ki, wakozewo ku exercise dakiika meka, basically loving you through the process. N'otoba nange n'olembalemba nange
ngatako okuzitowa nengatako nokuba nti siri self driven. I understand it. So that's why I do it in a community. Nina WhatsApp group, nina Facebook group, tukikolera wamu. Naye bw'obanga ogenda kikola wekka nga bwe nkugambye weight is food. Kendeeza carbohydrates zo. Carbohydrates fe bannayuganda tumanyi ng'emmere. Amatooke, lumonde, muwogo, spaghetti, chapati, biki, eyo gye tuyita emmere. Gikendeeze ku ssowaani yo. Efuuke nga kyekisinga obutono ku ssowaani yo. Ekisinga obunene ku ssowaani yo zibeere vegetables oba enva endiibwa. Ebbuga, nakati, cabbage, karoti, entula, ebyo bwetu. Kati bw'onookendeeza emmere ku ssowaani yo n'ebeera kwota, n'okola nti nno enva endiirwa ne zikola half ku plate yo, then proteins nazo ne zikola kwota. Kati n'obeera ne kwota carbohydrates emmere, kwota proteins ennyama, then half vegetables, ebbuga, cabbage, biki ebyo byonna byonna bw'onookikola ojja kuluzinga weight nga teweetaaze na kunsasula n'okikola consistently. Then ekyokubiri tutera okulya omuwumbo gw'emmere, n'olyo mmere omubiri ne gusoberwa. Tewali mubiri gwetaaga eyo emmere nnyingi ennyo bannange gye twekola. Kati kendeeza portions z'emmere saasira omubiri gwo. Ate n'obudde bwe tugirya. N'obudde bwe tugirya. Saawa 4 ez'ekiro. N'omala olidde omuwumbo gw'emmere kuliko matooke, lumonde, rice, kuliko ennyama ne some little vegetables just kutuukiriza mukolo ne beans. Saawa 4 ez'ekiro. Saawa 4 kitundu n'ogenda ne weebaka. Osuubira ki? Emmotoka ogipaakinza amanda n'ogipaakinga mu garage. Ng'ogijjuza tanka fuel. N'ogiteeka mu garage. N'osunza n'oteeka mu nsawo. Kati omuzungu bw'ogulekerawo emmere yo girye nga bukyali, ate bw'omala ogirya teweebaka immediately. Omubiri guwe chance okukozesa emmere. Ebintu bino birimu logic, temuli dogo. Kiri logical. Tikasita ogirya leeti ate n'ogenda mu buliri immediately yonna esigala wano na wano. Kufa abakazi. So eat your food early, don't go to bed immediately. Kendeeza emmere eya lumonde, matooke, biki, yongeza ku vegetables, kijja kukolera. Omanyi baganda be balugera kijja kuweebwa munno. Kituufu. Omuzungu ate najja naga nti naye lwakuba wadde owayisa kira ekiwulika mulala ekyo. Naye waliwo ayogerera ddala ekyo ky'ogamba nti a piece of good advice is like a second mother to child. Kakati abantu nga babatolinga ne weight loss na lukigo badde ga bwereere. Tujja kukomawo ne ku weight loss tips. Era ndowooza tunaafunanga weight loss tips n'ozireeta mu segments. Olaba bw'ontedde otwaleka mu programu yo. Otwala process by process. Ate ng'olinayo. Naye nga tujja kukomawo ne ku weight loss tips. Abatwale process by process nga ateeka mu segments ezidigestible. Naye nga mwebale kwekuumirako tubadde wano kulira okufulamu tutuddako wano ku lubiri lwa Kabaka w'e Norway. Wano nno obukwakkulizo si bungi era nga tuli wano waliwo gaadi naye tetubadde nnyo nabo bukwakkulizo tolina kuyita wali. So nebyo nno bye bimu ku bye twetaaga olumu mu programu zaffe ate okubategeezaako twalina program nga tulako ku National Theatre ne tulagako ku Parliament ya wano. So ndowooza tujja kulabako kona newali